Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwoba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Olina kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu bajjajjaffe mbw'amayembe amazadde era amalungi ag'awamu. Nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kino olina okubeera ng'okikola ng'okiteebereza okusobola okubeera nga oyingiwaza amayengo g'omuzimu gwo ate n'okendeeza amayengo ag'ekitambo kyo. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoyera ggulu, nedda. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ozuula amazima ge era amazima gakufuula ow'eddembe nti ffenna tuli baana ba Katonda abalamu abaatondebwa mu katiba akatukuvu, kubanga bazadde baffe batukuvu, mu ngeri eno bawanga bitukuvu byokka. Omwagalwa, akadde katuuse tusobole okubeera nga tweddiza eddembe lyaffe, tusobole okubeera nga tweddiza amaanyi gaffe, tusobole okubeera nga tweddiza obukama bw'obulamu bwaffe. Akadde katuuse tusobole okubeera nga tutambulira mu maanyi ag'omwoyo ke tuli. Abaagalwa, tuleme kubeera nga twetikka gye twandiise olubengo olw'ensi ey'ekirooto ekyokusatu. Tutambulire mu maanyi gaffe ag'omwoyo, amaanyi agatutudde mu kkomo. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tuleka ebintu ebyo ebyokuyiga eby'obujjajja baffe eby'amabega, tuteeke essira ku kubeera nga tutonda ebijja eri olugendo lwaffe. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagala, tubaagala nnyo nnyini ddala. Nga we muli mu kaseera ak'okujjaguza ebiseera eby'okwezza obuggya n'okuzuukira, abaagalwa, naffe tujaguza wamu nammwe. Abaagalwa, mwenna muyina obusobozi okubeera nga muzza buggya obulamu bwammwe. Muyina obusobozi okusobola okubeera nga muzuukusa emizimu gyammwe nga temufudde mu mmeeme yonna eri mu embeera yonna eri mu mmeeme yammwe, mu mibiri gyammwe ne mu mpulizo zammwe, nga temufudde mu buli kintu kyonna ekibeetoolodde. Abaagalwa, nga temufudde oba muli bya myaka 20 oba 90, mwenna mulina obusobozi okubeera nga mwezza obwejja. Nga temufudde oba muli bagagga oba baavu, mwenna mulina okusoboza okubeera nga muzuukuka eri omuyiika gwammwe. Oba muli mu ssanyu oba muli mu nnaku, abaagalwa, musobola okwezza obuggya, musobole okubeera nga mudda mu ddemeezi lyammwe ery'essanyu lyammwe n'obulamu bwammwe obw'ekisa. Abaagalwa, kwekwo okuyaayaana kwe tuyina eri buli kinnoomu, musobole okubeera nga mukkiriza obutukuvu bwammwe, mweyambe okusobola okubeera nga mwezza obuggya mu ssanyu lyammwe ne mu bulamu bwammwe obw'omuyiika, essanyu n'okubeera nga mutambulira mu bulamu obweyagaza. Abaagalwa, obulamu buli kiseera bubayimusa. Kwagala buli kiseera abeera yeebongera mu butonzi, era nga musobola okubeera nga mukkiriza mwesolose eri amayengo ago ag'okwagala agatuukiridde agaviira ddala ku nsibuko y'obutonzi, kubanga buli kintu kyonna mu bulamu kikolerera okusobola okubeera nga kyetukuza n'okudda mu bulamu obulungi. Abaagalwa, mu ngeri eno tuyagala tubakakase Nti okwezza obuggya kisoboka. Mukitegera? Okwezza obuggya kusoboka mu bulamu bwammwe, era nga okuzuukira kusoboka kasita mubeera nga mukkiriza empulira yammwe eyo ebamalamu amaanyi okubeera nga mugyejjamu. Mukitegera? Abaagalwa, muyina akakisa okusobola okubeera nga mwekkiriza mwesorose eri amayengo ag'obulamu agatakoma geebongere eri mmwe, era mugajjukire nate. Mumanye nti amayengo ge gamu ge geebongera mu buli kintu kyonna era ne gakizza obuggya. Abaagalwa, ebyo ebintu byonna ebibawuliza nga abatalina bwogerero, abatalina ssuubi mu kadde kano, ke kaseera musobole okubeera nga mubyejjamu. Mutambulire mu kubeera nga mutereeza emmeeme yammwe, omutima gwammwe wamu n'obulamu bwammwe. Mukitegera? Abaagalwa, muzze mutambulira mu bulamu obw'ennaku. Era nga tumanyi nti mulina ekisumuzo okusobola okubeera nga buli kiseera mulondawo okuwulira bulungi nate. Mukitegera? Abaagalwa, mu bulamu bwammwe obw'emabega mwandiba nga waliwo bye wafiirwa oba ebyo wateekamu ne bibeera nga tebyakwatayo. Naye omwagalwa, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga ozza buggya olugendo lwo mu mugigi guno omuggya. Mukitegera? Abaagalwa, mulina ebisoomooza bingi mu nkolagana yammwe ng'abalya mmere. Musanga obuzibu bungi okusobola okubeera nga mukkiriza ebirungi okubeera nga bijja eri obulamu bwammwe. Mukitegera? Naye abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muyita ku bikadde byonna. Ebyo byonna ebizze bibazitoowerera ke kaseera musobole okubeera nga mubyejjamu. Mukitegera? Muwanike eri amazima gammwe ge mwetaaga. Tumanyi emmeeme yammwe engeri gy'ekola, era nga tutegeera engeri ensi yammwe ey'akakunizo ak'okusatu bw'etambula. Naye bw'obeera nga oyagala kutambulira mu nsi ey'akakunizo ak'okusatu, omwagalwa, ensi ey'okusatu ensi eyo tefugibwa mayengo. Nedda. Ekikula kye ekyaddala kifugibwa amayengo. Bw'oba oyagala okubeera nga otambulira mu nsi ey'okusatu etuddemu embeera etaliimu ssuubi, ekitegeeza nti ekirooto kyo nakyo kigenda kubeeramu obuzibu okubeera nga okireeta eri obulamu bwo. Nkitegera bagalwa. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mutegeera nti muli b'amaanyi okusinga we mbadde mukimanyi mu bulamu bwammwe obw'emabega. Kano ke kadde ak'okubeera nga mumanya amaanyi gammwe nti gakosa buli kintu kyonna. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mutereeza enkolagana yammwe yonna ey'emabega. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muyimuka, muyimuse obulamu bwammwe era mutegeere nti musaanidde. Mudinnye mu bwannaggwano bwammwe, muteeke essira eri ebyo byonna bye mwetaaga mu bulamu bwammwe bye muba muteekako obudde bwammwe, kubanga bye bijja okubeera nga musikaasika eri eddemeezi lyammwe. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okubeera nga mumanya ebintu mu ngeri endala. Muteeke essira ku ebyo ebibawuliza essanyu. Muteeke essira ku nkolagana eyo ennungi. Muteeke essira ku kwagala okwagala enkolagana ey'ebintu ebirala. Yandiba nga enkolagana yo wakati wo n'abalya mmere si nnungi, naye teeka essira ku kkapa oba embwa gy'oyagala. Teeka essira ku ekyo kyonna ekikuyimusa mu mayengo. Teeka essira ekyo kyonna ekyoyagala okubeera nga okisisinkana mu ddemeezi lyo. Mukitegera? Bangi ku mmwe mutugamba nti tetusobola kubeera nga tusanga kirungi kyonna. Naye abaagalwa, tuyagala tubagambe nti mumanyi amazima ago agabatuddemu, era nga mumanyi tubagamba amazima nti mutuddemu amayengo ag'ekisa ag'obwannaggwano. Mu ngeri eno mukkakkane, mukkirize olulubaale okubeera nga lubeera bumu wamu nammwe, oba lubaale okubeera ng'ali bumu wamu nammwe. Mukitegera? Mwejjukanye era mulowooze nate okusobola okubeera nga mujaguza okwagala okwo kwe musanga ne we kubeera kutono kutya mu bulamu bwammwe. Mutambulire mu kwagala. Mukitegera? Kino kijja okubasoboseza okusobola okubeera nga musikaasika amayengo ag'okwagala ge mwetaaga okubeera nga gajja mu ddemeezi lyammwe. Buli we muteeka essira ku bintu ebibawuliza obulungi, kye kibayamba okusobola okubeera nga amayengo ag'ejjengo ery'okwagala okutukuvu gajja eri obulamu bwammwe ne mutonda ebyo bye mwetaaga. Buli we mweraliikirire abaagalwa, kibeera kibaleetera okubeera nga temwebongera bumu wamu n'amayengo agazza obuggya eri obulamu bwammwe. Buli we mufuna empulira etawoomesa nnakabululu mu bulamu bwammwe oba mu mibiri gyammwe, kiba kitegeeza nti mubeera temuli bumu wamu n'amayengo ag'okwagala agabakola. Naye buli we mufuna akadde ne musirikako, mu busirifu obwo ne we mubeera nga musobola okubeera nga mutwala eddakiika 15 n'ekiruubirirwa eky'okufuna okwagala, ne mussa ekikoowe ne muwuliriza, katugambe oba akayimba akalungi, ne muwuliriza ejjengo ery'okwagala eritudde mu mitima gyammwe, ne mutambulira mu kuteebereza n'okujjukira ebyo ebibawuliza obulungi. Abaagalwa, buli we mussa obusirifu eri emmeeme yammwe ne muteeka essira eri ekikoowe kyammwe, kiba kitegeeza nti muba mweggyamu ebizibu byonna. Mukitegera? Ne bwe mubeera nga mukikoze akaseera katono, abaagalwa, mukkirize nti amayengo ag'okuwonyezebwa oba agabawonya gatandika okubeera nga gazza obuggya obutaffaali bwammwe. Ne mujjukira nti muli bitonde ebyo ebyazaalibwa nga oba ebyawangibwa nga bituukiridde mu katiba kammwe akannamaddala. Abaagalwa, buli kintu kyonna kisoboka eri Katonda. Kye mwetaaga kwe kubeera nga mwesolosa eri omugga ogwo ogw'obulamu, ogwo ogutudde mu nda yammwe, nga mukkiriza okuwulira obulungi buli kadde, nga mukkiriza okubeera nga mutambulira mu mpulira eyo ennungi eri ebyo ebibeetoolodde. Buli we mutambulira mu mayengo ago ag'okwagala, wabeera tewakyaliwo kulamula eri mmwe nate n'eri abalala bonna. Kiba kitegeeza nti muba mutambulira mu mayengo ag'ekisa. Kiba kitegeeza nti muba mutambulira mu kuyaayaana okwo okw'ekitundu kyammwe ekibawuliza obulungi. Abaagalwa, mukole kyonna ekisoboka okulaba nga mweyamba okuyingira mu mpulira ebawuliza obulungi, ebawonya era ebayimusa, eyo etuddemu amayengo ag'okwagala agazza obuggya obulamu bwammwe. Mutuule wamu naffe. Mukitegera? Mutuule wamu naffe nga temutudde butuuzi, naye okubeera nga mukkiriza Katonda abatuddemu okusobola okubeera nga azza buggya obulamu bwammwe. Kwagala wa Katonda asobole okubeera nga azuukusa emmeeme yammwe, emitima gyammwe, omubiri gwammwe ogw'obwamukasa na buli kintu kyonna ekibakola. Era abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti mwagalwa nnyo nnyini ddala ne we musobola okubeera nga muteebereza. Okwagala okutaliiko bukwakkulizo, okwagala okwo okuva mu jjengo eritakoma erizze nga libalindirira, era nga kano ke kaseera okusobola okubeera nga mutambulira mu kisa ekyo. Mukakkanire mu kwagala okwo era mukufune. Katonda abawe omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe. Akume.